Wadde ng'omusango ogwalopeddwa omulangira Edward Columbus Wambuzi okuyimiriza okutuuza omulangira Gabula by'obukuna ku bwakyabazinga omulamuzi abadde wakusala ssaawa 8 ez'emisana naye we ziweredde ssaawa 10 ng'abantu okuva ku njuyi zombi bataka mu kkooti enkulu e Jinja era wabweru ne munda mu kkooti wabozi nga mpawo Isa Kigere nga nabo balabiddwa nga batudde wansi. Abantu abamu munda mu kkooti balabiddwa nga bagenze ne Bayibuli okusaba bakira banne abasigadde nga bali mu kufuwa mindi okwossaako okunywa eddagala kkooti esale mu kwagala kwabwe. Ku ssaawa 9 omulamuzi Namoni Godfrey wakati yamulidde nga bw'agobye omusango gw'olopeddwa omulangira Columbus Wambuzi okuyimiriza emikolo ekireetedde kkooti okutabuka olw'essanyu abantu bye babadde balaga. Bw'abadde awa ensala y'omusango guno omulamuzi Namundi agambye nti wali ensonga y'amaanyi eyinza okulemesa emikolo egy'amatikkira okugenda mu maaso olunaku olw'enkya era bw'atunakugoba n'asaba n'oludda olwabyo olw'omulangira Wambuzi okuliya oludda oluwangudde. Kkooti yalinga yakoba nti oluuyi lwa Gabula lulidakosebwa ino kuba abantu bateremu ebiseera byebwe bakoze buli kintu okuba nti bakituusa we kiri kuba bonna bona 10 baali nga basobola okulonda gwe bali kuba nti balikoba nti tiimu tuufu. Kale kkooti yasala yaka nti emikolo gy'emaiso oluuyi lwa Gabula oluuyi lwe tujja kukosebwa ino. Omu ku bannamateeka ba Kyabazinga Gabula n'abalangira abalala 9 Mususa Andrew agambye nti baagala oludda lwa Columbus okubalirira obumbi obwerera ddala 3 olw'okumala ebiseera ebyo mu kkooti. Era baagugoba nga balikoba nti ne galaama ebenti esasulwa bapulida twantono tukibairemu. So kiba kidda tudda taamu kabiru akatonotono baka biliyoni 2 awo okusinziira ku biseera bwe ebibaliibwa oba ebyonoonebwa nga tuli mu kintu kino. Obuwagizi naddala abagobwa basiimisa bagamba nti omusango teguwedde Obusoga buladde. Mazima amatuufu Obusoga bumaze okulaala ise bantu Gabula owokuna alijja kufumbwa. Atayenda ajje yeetuge. Abasoga tuli basanufu ino era tuli kwebaza Pulezidenti Museveni ebintu okubibisa mu mitendera era tusaze wakalulu tujjamuwa kabwerere tujjamuwola buwole. Ndikoba banange abali eyo abali kwenda okubuzaabuza Busoga mwidde tuyire galala olwayidde ekintu kiweire omwana yafulumira mu gazeti bamaze okumulayiza iddo bali kujja kumulaga Busoga olwaleero no bali mukola ku mizizo gya Busoga. Bukedde TV 1 etuuse ku kitebe ky'Obwakyabazinga e Bugembe ng'enteekateeka zonna ez'omukolo ogw'okutuuza Kyabazinga zigenda mu maaso era ng'embuto zibuukula nga n'abantu ab'enjawulo batandise okwolesa ebiwangwa. Yo ebbinu likyagenda maaso mu kibuga Jinja ng'abantu babinuka emisana n'ekiro. Ebyokwerinda binywezeddwa nga poliisi egumbye mu kanyomero akabusuku okulaba ng'omukolo gw'enkya gugenda bulungi. Lubega Ivan yakusakidde eggulu eno ku lwa Bukedde TV 1.